yiyi kyekigenda maaso bannange kyekigenda maaso ndaba okwesikasika nenyira baani bano bakochikira mintu ya Ibulakabadia mudogo yiyi kisiri kitya kyekigenda maaso bannange muntu nyonyo ndaba nimuloodi atuna bannange biswaga ate ngaakaaba abadde kibambi abadde kyona ate bannange muntu nyonyo bannange tusaba kutunyonyola kyekigenda mu maaso awo tulabe basawo nibanya bombaniriza kuluga midia gwekyoba omanya nti embeera backstage wali ku zina beach carnival yabadde beach carnival zina carnival yabadde yakanayo kyani yabadde ani agenda ani asigala ani atalama so basically twalabyeko nga mulabye zona trends ezibatizigina maaso mulabyeko awo biswanka ngagenze ewa alien skin namwetonda nga musaba musonyiwe kiwana namusonyiwa okusinzira nga ababadde abambadde okumpi nga mwabalabe naye ate biswanka gyeyabadde obaddewo okwesikangana ate okulala oba atabadde yesikangana nabaani simanyi nakumanya backstage ya beach carnival yabadde eri so mostive like yabadde eri yekutte wamu ngeri crowded nga waliwo okusikangana omuguwa nga yabanene bokka abadde yabanene bokka yesi yabadde yabanene bokka era simanyi nakumanya kyabadde kitya gwe kyobamanya embeera yeno weti weyabadde backstage ya Galaxy wabaddeyo okusikangana omugwa side ezimu side ndanga kyabadde kiryoke so simanyi nakumanya naye tutandiseeko n'akaaba tutegedde lwaki akaaba nga tusibe ebintu bigenda beera steady ate ono bannange onaakaabira ki ono ate yaakaabira ki bannange abadde ki bannange abadde kyoyo bannange ngaakaaba lwaki mumusika agudde mulaavu laavu ye mubonyaabonya bannange mukazi wattu kyekigenda mumaaso bannange ekyabadde ku beach carnival zina carnival nga kyabadde kiralamu tulabyeko biswanka bamugyawo akaaba tulaba twala nunu naye ali mukukaaba oba kyekigenda mumaaso mbeeraki ankubye tasobola kumenya mutima kyagezaako okwogera ankubye tasobola kumenya mutima what is this who's this lady who is she lady what went wrong kyekigenda mumaaso yes basaba nibanya bangabe mulaba embeera bwetu yabadde kuzina carnival embeera yabadde ya miranga myerere embeera yabadde yakukaba bukaabi akabanga yalama I'm going to go to the hospital.
Yes, kati wano Alien Skin ni ka one group ye babali batuse ku Galaxy zina. So biswanka yabadde yo ninga biswanka yabadde yo gomogena auze ku Alien Skin amugame papa chiri chitya era video mwazirabye nagena namubuza ku kona gama papa chiri chitya mumbwere yotu wazina ngaza papa sina mwa naye yabadde ko nabavubuka abamu abagala okulwana era nga bakola ddala efujjo olw'okuba nti balina omuyimbi ate nga bamanyi nti omulimu bwe gwali gunaga kuprotectinga serebu waabwe bagezaagezaako bawoyawooya naye nga balina bebaagala okulwana nabo ne bagezaako kubawoyawooya nebaga bannaye mu temulwana kitegeera temulwana bannange tubireke bamire mukama waabwe n'agezaako bakakkanya mukama waabwe biswanka naye nga tebawulira baagala bawaga yola balina gwe baagala okulwana naye tebaswa bireka okitegeera. So kati embeera wetu weyabadde zina beach carnival zina carnival embeera yabadde ya kiserebu nnyonge erimuekaba n'amaziga. Wano olaba biswanka babadde bamutu we Alien Skin nenga egaliye ne ababoyiza abambe yatambude munawo bawagabuwazi kyokka ngeri bamuyise buyisi era obalaba nti mwanga we mwana video bali adali mukwetonda kibanda
badali bubweto de simanya atya obaye badabu buza ko baye badamu eto de afinale tumanyi nenga ebyebyo iro mkuru na mugamba mwana ze sikuina akumba ki okusinzira ku abadde okumpyawo esaga ugambe gundi ya gambi era ino kusinzira ku abadde okumpyawo ne bagamba egabi what the word Yeah.
Tu vas la chouette, la sienne. Attends, la passe.